قال واشهد ان محمدا عبده ورسوله اوصي نفسي واياكم بتقوى الله سبحانه كما قال في محكم تنزيله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذ بن جبل الى الجبل قال له يا معاذ اتق الله ايما كنت واتبع سيئه الحسنه تتقوى الله وخالق الناس بخلق حسن اما تينا بدك واجتب الله سبحانه وتعالى Allah tabaraka wa ta'ala chakwande chengere chogulam wakati mukubelanga chakwande chengere chogulam naberanga kuwande chengere chomusilamu Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wasiba Allah subhanahu wa ta'ala yatoto obulamu n'okufa okubeeranga akugezesa omwoja osobole okubeeranga kulongoosa emirimu gyaffe Allah tabaraka wa ta'ala bayitiribu bajurudde muyike muyiki gye tuyiseemu olw'okutuusa olunaku olwaleero n'olwaleero lwennyini waliwo abateekebwateekebwa okubeera nga bazikibwa olunaku olwaleero Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga akyakuwadde ekyengeri eky'obulamu abeera nga akugezesa nakyo okusobola okubeera nga tulongoosa emirimu gyaffe Tumona bayabera nga agamba mu Qur'an suratul Anbiya n'agamba nti kullu nafsin dha'iqatul maut buli mwoyo gwonna guteekeddwa okubeeranga kukondezebwa kufa walabinuukum bisharri wal khairi fitina naye mu mbeera Allah tabaraka wa ta'ala nga tatema kubeeranga akutuusa kaseera keyabeeranga akuteekerateekera kwebyo kuwangala mu nsi walabinuukum bisharri wal khairi fitina Allah yatuweesa mu bulungi ne mubi nga fitina gye tuli Allah wabaka embeera yonna yakuyitidde bwebeera nga mbeera nnyingi Allah abakugezesa abagenda kubeera nga agezesa bulijjo ogikozesezza otya embeera eyo walkhayri washarri n'ekibi kyonna Allah kyaba akutuusizzaako Allah tabaraka wa ta'ala agenda kubeeranga akukozesa nakyo bimaana embeera yonna gye tubeera tulimu mbeera nnungi oba mbeera yakayigo Allah subhanahu wa ta'ala abagirateekeddwa akugezesa so nabwe tubakadde bagambe bitiibwa obulamu buno allah batuwadde tubutwale ng'ansonga nkulu waliwo amalamu abatasobola kwetuusa waliwo amalamu nga allah subhanahu wa ta'ala yabawa obulamu ngaomukana kubabeera mu ddwaliro tebavaayo mpaka ku mwaka batuusa mutuuse embere bagiyingiriza mu mapiira naye kolina ebikolo osobola okubeera mu bitiibwa mukama nga tebakkase woyagala woyira wetambula toyagala gyotambulira yonna omukono osobola okukozesa kyoyagala niye waliwo allah yasajjalaza emibiri gyabwe nabi sallallahu alaihi wasallam tukola kuva mu hadithi ya ibuni abbas radiallahu anhu n'agamba nti nimatani mahbutun fihima kathiru min annas ebyogera bibiri abantu bagayaavu ku byo beesulireko alinakugamba babitwalanga ebitali bya magulu gye bali omuntu alaba nga allah subhanahu wataala omuwa obulamu yeejalabya lwategeera nti obulamu bwa mugaso gyali nga allah amulwazizza lwategeera nga allah tabaraka wa ta'ala olubuto bwabaddamu bwanga bwa mirembe lwategeera allah subhanahu wa ta'ala kyolubuto obubadde bwa mugaso gyali nabbi yagamba assihatu wal imama obulamu allah bwabaamukuwa tekoolimulamu bulungi ng'olina n'obudde obwokuwumula nga tebuliko kubuusa toyina kyogenda kukoleramu owesuma allahi muhammad sallallahu alaihi wasallama yabeera nga atukubiriza olutakayalirira bulabuwaffe nakoso bakadde bangaabitiibwa tubeere nga tukozesa kulungi obulamu bwaffe tusobole tusiseka owesuma allah tabaraka wa ta'ala nga tusiibye uzi nasi waiyakum takwalla yakutinaombaeyeyabeeranga ye amagamani lire mwezi kumi n'ebiri ne mu myezi ekumi n'ebiri ebyo mulimu emyezi egy'emizizo emyezi gyeteekeddwa okubeera nga teteekeddwa kubeera nga wiyazaamaanyi era akaseera mulekatuuka lwekabeeranga ofaayo nnyo ku budde bwe kubeera ng'obukozesa bulungi ibadullah bakate bange ab'obutiibwa oba baganda bangaye lwo allah subhanahu wa ta'ala olunaku olwaleero ستدور حول قبل عشر العواقل من ذي الحج والاعمال الوالية فيها يقول تبارك وتعالى نقول وعليه تجينا قولا عشر يقول نقول شو
nabi mun yake ta ko yana ko yana mu ila Allah subhanahu wa ta'ala ya zuwa da kun qur'ani shiba wal fadi wal ya'in ashir amma ba ma ko yana ga lalila ya be da kazzabu wal ya'in ashir inna ko ku so bayo mun so ko al haji wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallam nawti wa nabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya be da kazzaba ما من ايام العمل الصالح احب الى الله من هذه الايام يعني ايام العشر قالوا يا رسول الله ولا جهاد في سبيل الله قالوا ولا جهاد في سبيل الله الا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء النبي صلى الله عليه وسلم يدرك النبض نادامات ما من ايام العمل الصالح احب الى الله tawani mun mu tasir da kuwera da kwagarwa mun mu tasir da kuwera da ruhi Allah subhanahu wa ta'ala wasi mun kuwera da yakara mun nan bai so kida da nan bai da kinzan mu masa ga wasi mu Allah subhanahu wa ta'ala mun mu nan bai da dubu ahabun ila Allah wa gaban ne ri Allah subhanahu wa ta'ala bashahada ma baba Musa qalu ya rasul Allah wala jihad fi sabilillah wa yakum baka wa Allah lakum tuwaddu wana mukoda Allah mutadan tuwada wana mukoda Allah subhanahu wa ta'ala ulimi wa kushada awam ni mukoda ko zamu nawezo jihad ya baka kushinda na bicha baba kama tila jihad ya baka kushinda wati na beda ba kuwezo ga ya beda jihad na beda na kubaba jihad wani ko beda ga yanka na ka mukoda ko zamu nawo kuwezo umubage na mukoda Allah subhanahu wa ta'ala na bela nga gena ne mali yuna na bela nga gena meke nyinyi okubela nga yekwata mukoda nga wala mukoda Allah subhanahu wa ta'ala thumma lam nurdi min dalika nayo nabi atute mutawe kubela okubela nga tuti kati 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 Allah subhanahu wa ta'ala ikira we bi mujizo kubela kati yizidana Allah subhanahu wa ta'ala nabi sallallahu alaihi wasallama yashuru za mutu mutu na yajinzo kubela kati yizidana tukola ya kama wa sahaba timuni mutuye na ajakubela nga yizidana illa man aba kuja kubela na ga kubela nga yizidana nima kubuza ba sahaba anaye zo kubala ya rasulullah okuyizidana tabama gamba ti umuntu na na wodera ajakubela ingilidala na yakana ngemera ajakuwa gale kuingilidala tumola ba Allah subhanahu wa ta'ala ya dam musul Muhammad nadati ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha wa atiir rasul wa la tulqu amalakum abanje wa bakiriza mukonero ko sima Allah subhanahu wa ta'ala mubeyo mukonera mukonero wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wa la tulqu amalakum tumolo ni ngamba amma ta ba gamba muso to da hije ko nakereza kama kala yau do ta awo ni muzi ga bitu wala yushrik bi ibadati rabbih ahada bo mana ko wala ne ko zai ba da yunna to da ko Allah tabaraka wa ta'ala to da jin tunna e jin sa Allah tabaraka wa ta'ala wa mun ka tako wala ko da ko da ma Allah tabaraka wa ta'ala ya ahli muslim alayka an tahrish ala a'mal dhikri fi tilka al ayyam asa an yaj'alaka bi jundika min ashabil janna faqad bala al jiwa wa qanda wa qul islam alayka an tahrish ala a'mal dhikri tudeke to kubera ka tuya yanira kubera ka tukore ni me no kubuna mo kubanga amma shihana wa ta'ala ya kama mu qur'an ya shiwa laysa al birra al walu wa qibla al mashriq wal maghrib walakin al birra man amana billahi wal yawm al akhir kiwa kubuta kubera yo wal kitab tete to kubera ka tsoma tukini zo ka qur'an bani kubuda alladhi ja'ana bil huda wa din al haqq nabiy al-din ya ma suraja huruma wa huruma muhammad sallallahu alaihi wasallam bi'adna al qur'an ya shiwa ya ma tubayyin al qur'an wa la shaka sa tudiyola abadi shoma ma isama maso wa shoma tudara kubela o anna tudena ko gambati na kwata masa kwata nile suru ko mira na wadwa ma yiwa musta basura ko mira rika wadu tudena ko tudena kaji mera mo kola nyo e mi me no bulu ma mo o mo no tsama ko ya ya ni wo ko la ma ti ti o mo mo so kra dala ada al hajj wal umra wa huwa afdal ma yumal al abd fi hadhihi al ayyam li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam
ti omulimu okusinga obulungi oba obulimu okusookera ddala munnaku okumezo bwetekeddwa okubeera ntekangirowoozo lyaffe olulimu okusookera ddala ata elihaji walmura okubeera nga tugenda okukola hijja n'okubeera nga tukola umura owa afdal era nga gyemirimu egisinga obulungi mayomalul abdi fi hadihi layyami ekisinga okubeera nga jagalwa oba okubeera nga ekigenda ky okubeera nga tufuna munnaku ezo kubeera nga abantu bagenda nga bakola hijja n'okubeera nga bakola umura agagamba rajimu lyajja waliumrata lillah tugere tunamule kunyuma ya allah subhanahu wataala tugere tuja kubere batwale umura lillahi subhana netumubere kuba allah tabaraka wataala tetunulya sinzuminatekamuo minakola hijja tosaliddwa nyo allah tazikuddisaawo genda okola hijja wajimu allah tabaraka wataala lillahi subhana tokola kabanda be alikhilasu esinga obulungi allatiyeyakugamba tilillahi tuyongese kulwa allah obaogezekula hijja togenda kugamba tinyeza abantu bekalajibandabe gabemanyirabo nina sente bewezekula hijja bakadde bagayo bitiibwa tulongose ebiyimu yaffe oba tulongose niya zaffe abalina sente allah nabisoko bwezekula hijja era allah ajja kukutuuza kuseerezeyakuwa nga walina obusobozi okukola hijja nobeera ngaolemeredde okola hijja tukola banabi sallallahu alaihi wasallama yatukubiriza oba yakubiriza basalaba okubeera nga bagenda balambula ennyuma ya allah subhanahu wataala kubanga waliwo ebirungi bingi tujja kubunamu omulungi w'amaanyi nnyo tukola benabi sallallahu alaihi wasallama yagamba omuntu yonna ngaoyagala okuwona obwavu genda okolebulwa allah subhanahu wataala ajja kubeera ngaakuwa kumaani sonakwekyo bakadde banga bekutiibwa omuntu osookedde okubeera muteeka mubwongo bwaffe okubeera batukola hijja ne umura sabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba ali umuratu ila al umura omuntu akoze buyiwa omwaka guno umura eyo nemusangawo era omwaka guno gwetulimu nobeera nga ogikola kafaara kulima bainahuma allah subhanahu wataala bimana obeera nga akoze olutango ekikubonesa ebisobozi ebyobadde ekisobokola allah tabaraka wataala abeera nga akusonyiwa ebintu byobakulengeza okukola mu kaseera ebiri wakati awo okuva omwaka ogwona wakola umura bwabeera nga ogandika okwonoona umura eyo gyokose allah subhanahu wataala agenda kubeera nga akusonyiwa ebisobo bino byobadde nga ozokola nakwekyo bakadde banga bemukibwa tewali atayagala musomeweri allah tabaraka wataala olubwejja okubagambira yennaalinaobuhaka bukuuzi ku munne nga toyagala kusonyiwa beera nga osonyiwa kubanga allah tabaraka wataala musonyi inna allaha yakfiru dunuba jamia allah asonyiwa buli zambi lyonna era tobeeraga muhadithi lkudusi kisinga omuddu wange yatuuna atukirira deni ng'ayonoonye ensi yonna gijjuza naye ng'ayonoonye ebisobo byokka nga temulimu kubagaku allah tabaraka wataala allah tabaraka wataala labakantumu nandi musonyiye era bakadde bangabakujiibwa mbakubiza okubeera basabanyo allah abeerenga asonyiwa ngaekikuwone balinaffe weekita abasonyiwe allah tajja kubeera nga asonyiwa atajja ssazaamu emirimu gyaffe nabi allah nabi sallallahu alaihi wasallama yagamba mutuomaalayati wallahi la astakfiru fulani kimazima njendaira allah sijja kusonyiwa bulungi waqala allahu allah naabuuza mali lladhi qala la astakfiru fulani anoyo agamba nzinze sigenda kusonyiwa bulungi inni kad ghafartu lahu zobuno ekwaganye okusonyiwa mumusonye wakad hamida amaluhu ataganye okusonyiwa allah naabeerangaasazaamu ebirimutu sonakwatikitubatanebangabentiibwa tubeerenga tusonyiwa allah jakubeeranga nabbe atusonyiwa nabi sallallahu alaihi wasallama yeyongera nenabeera nga agamba ku nsonga yokubeera nga tukola hijja ne umura nagamba ati walhajju lmabrur laisa lahu jazau illa ljanna era hijja ekkiriziddwa mumaaso ga allah tabaraka wataala bimaana nga tonyonoonye ngaogikoze kulwa allah tabaraka wataala tolina mbeera yonna okuddako ejjama tokola bomuntu agenze nakola hijja tijjaineebeera nga ntuufu nga agikoze mubuntu bwayo avaayo ng'omwana omuto era akazaalibwa kubanga abatalina kintu kyonna kyeyakoze mu nsi talina zambi yonna nabwekityo nabi sallallahu alaihi wasallama atugambe omuntu yonna akola hijja allah n'abeera nga atukiriza talina mbeera yonna oba agajja kuwembeera nsango oba kinaana oba lukumi okuddako eddana so nabeso bakadde bagabekitiibwa tugende kubeere bakola hijja allah basitudde mu maani allah ajja kubuusa ku maani gye walina naye bonaagana okubeera ngaogikolamu hijja okugiwamu zaka ogikolamu sadaka allah subhanahu wataala sayumawikuuna madakulu bihi yawma alkiyama agenda kuzingiramu emisota agitwamaze mu nsingo zakugun
أو ما تستطيع منها وبتوش بده بقولي عن غوشيما والأخص نجسي وهم هم بتشرجموا ونقول نس ولد من بقولي عن غولتا يوم العرفة وقسم نقول الله عرفة إن بقول نس نس بلي نقول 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 الله عرفة لقوله صلى الله عليه وسلم وذكرت مدى محمد صلى الله عليه وسلم علينا الأفضال ما من عبد يسوم يوما في سبيل الله إلا بعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خليفة عاما رواه متفق عليه وذكرت مدى محمد صلى الله عليه وسلم علينا الأفضال ما من عبد يسوم يوما في سبيل الله تريد في النار يقول لنا سيما نقول نقول سيما قراءة سبحانه وتعالى بمعنى من نقل قنوز وغيران وسيما نقول ونقول لهم وسيما نبي صلى الله عليه وسلم يا داما إنا ما عدى الله بذلك اليوم وجهوم عن النار وقلت قلنا أن تبارك وتعالى أكيد نسوي تسويته وقول لنا تسويته لهم اليوم نقول ما نبي صلى الله عليه وسلم 70 خليفة عاما يبينا ما تدرس إمياك شعبه ngeten to tin walan ne mo muriyo suna ko to makadda nan da yobi jiwa e da sabu e tikin ta cha cha buni mo bafu da nan tibi da sabu ngeten to tin walan ne mo muriyo ma da ko ko tin ne mo muriyo Allah subhanahu wa ta'ala bo bono ngo de lo go so sa munako eso mo lo go ko go sa Allah tabaraka wa ta'ala bi jundika mo mo de de wa man Allah yu ko da ga bo jana ko so ka de ba ga de kiwa ko de ga shiru na ko eso zima zima ko le so na o da ko ala ka ko de ka ga ko ga ga na ko ko nyo bo na le ka o da ko mi la o sa ri ko nyo atani e tok shatu ibtahu min takbir wa zikrillah ko be da ma tin ki sa وَلَا أَفْرِدَ تَكْبِيلَاتِ مُتَّلِسَ عَلَّ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى في هذه الأيام من نبوزو يقوله صلى الله عليه وسلم لما صلى الله عليه وسلم وعليه لعلى قدابة فأقدروا فيهن من تكبير والتحليل والتحليل مبادئنا من نظام المزو وقبيرا لهم تجلس الله سبحانه وتعالى من تكبير ومن التكبيرات والتحليل لا إله إلا الله والتحليل وقبيرا لا تجلس الله سبحانه وتعالى من نبوزو أما يتم القرآن يشجيبا يا أيها الذين آمنوا اذكروا يوبيلان دوام مودرا كو تحييت يوم يلقون وسلام ولقوا تونس سكن الله اجاكم بيلان قبل يوم السلام الله سبحانه وتعالى نعم واعد له اجرا كريما الى اجاكم بيلان قبل بيلا تجسدوا كل نور اقول ما يسمعون استغفر الله لي ولكم ويسال المسلمين لكل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الكريم وهو الغفور الرحيم إن الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الذي جاءنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى كما قال في محكم التفسير يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما تلك فليتوب الله سبحانه وتعالى أسألك الذكر لهم فانكم ما يحدث شيء
obalamu nga bwazze ng'okyasobola okubeera ng'okyusa omukolo nga bwazze allah subhanahu wataala tumwebaza alhamdulillahi rabbil alamin nakezzako okubeera nga kutulomayo gwaleleja mu kutya allah subhanahu wataala ngawatugaba quran eyekitiibwa kyabange mwabakirisa muti allah tabaraka wataala mugobereseddwe okwegera ebigambo ebirungi lumulayogera ebigambo ebirungi allah subhanahu wataala yusilihu lakum a'malakum ajjatulongosezo ebirimu kyaffe tukola muhammad subhanahu wataala nabi sallallahu alaihi wasallama yagamba makana yuminu billahi walyaumi lakhir akiriza allah nonokuwekomerero falyakul khaira ayogere ebigambo ebirungi awlyasimuka batasobodabeeringa asirika tekikwetagisa kubeera ngaoyogera ebigambo bitakkasa tekikwetagisa kutuulamu mulukuŋŋaana ng'embozi temuliko tebazimba embozi temuliko temulimu kutendereza bakujjukira amateeka ga wakitiibwa allah subhanahu wataala sonabwekiro tunamutya tetukomezaku ngaogera ebigambo ebirungi allah subhanahu wataala ajja tulongoseza emirimu gaffe asonyiwa amazaani gaffe abeerenga omuntu yonna ayongerezaku okubonera allah n'omwaka we fakad faza fawzan azima ajja kuba yesinga owesiima owallama ddala tubadde ku mulamwa gwaffe al asadu awakhiri mini lhajji ennaku okuyisembayo omwezi ogwatolhajji otekerwa okubeera kuba kubeerukidde okubeera batuukamu tuze tunabembeereza enjawulo olumoga okuna gutekeka okubeera nga tettanira nyo okubeera nga tumukola katiratu amalu salihati okuyitiriza ekyokukola emirimu emirungi emirimu emirungi giyitiribu nnyo allah subhanahu wataala egijjumira nabi sallallahu alaihi wasallam agijjumira kasiratu rahma bokunyonga enganda wabatii waffe allah subhanahu wataala yagamba mu qurani surat muhammad fakad asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi watuqatiu arhamakum allah subhanahu wataala atutadde mu dduniya ne tubeera nga twonooneramu ne tokoma kubeera nga twonoonye watuqatiu arhamakum ebikubyawonganayabatiiwaffe allah tabaraka wataala bwe yagalangira abaana aba bani israili waitakadna yunaka bani israila la tabuduna illa llah wabilwalidaini ihsana wadinkuruda wayatama walmasakin allah bwe yagakola endagaano nabwe yabagamba temusinza kinduya kyonna okutakozi allah mukolere bakadde bammwe ababiri wadinkuruba abantu bemulangazemu nibasembeze bakadde banga abebitiibwa tonyingira bwa luganda lwo yenna allah subhanahu wataala nakutuula nga tumusobye kintu kisaamu nno okubeera nga tunyingiragana obusiraamu tebusobola kutambula banekedde kutambula nga bwenna muli banyiikirugu ombaolira kukuzibuunno tewali nsonga lwaki omunyingira allah naawe akunyingire kubyokukoza emyaka abiri gwolina emyaka ataano kubyokukoza allah naawe abeerenga akunyingira nga bwenyingidde munekekyakukoza obulungi obuwomirungi ebiri tewali nsonga lwaki tunyingiragana ab'enganda zaffe tumulenge tunyunga oluganda otujja obusiraamu busibuka mufamire gyetuba bwe tunagana okuyunga enganda obusiraamu nobulujja kubanga ojja kubeera nga olingakolina busiraamu kubanga obusiraamu butandikira waka butandikira mufamire gyetuba nabulira bakadde banga ab'ebitiibwa tuyunge enganda mu nnaku ez'ekkumi tugende nga tusembesa ab'enganda zaffe okumpi obonawo allah subhanahu wataala ajja kubeera nga tubawasinga okuba ekirungi ziraratu akalibu okulambula ab'emikwano abaddu tulina mikwano gyaffe nga bebapita bebaani bamozesi gyemikwano gyaffe naye nga baimamu ba sulaimaani bafaadi ba ibrahimu ismaila yaqubu ekisumikwano gye balabemu ebasokera ku mwanyo era bakubuuza amimutugonsesinga kwagala mu dduniyamu ba ibrahimu we yatama bakadde banga ab'ebitiibwa na allah subhanahu wataala yagamba ti innama lmuminuuna ikhwa abaddu abakkirira tulina luganda fa aslimu baina akhwaikum tulowoose wakati waabaganda baffe tetubanyingira tuyunge mwanda wakati waabasiraamu banenaffe almuslimu ahu lmuslim obusiraamu muganda wa musiraamu munne naawa mulimulutamu yazaamanya tamuwaayo mubalabe wabeera nga bamumonya naye abadduffe abakuliramu okubeera nga tusaasanya basiraamu balinaffe nebubagweera nebubeera nga tukakulitiriwa byabwe netubakakkanya netubeera nga tubakakkanya naye ngaate bitiibwa webabukola ebbanga eriwira bakadde banga bebitiibwa tube kulitiibwa byabalinaffe tuyunge eŋganda z'obusiraamu tubeere nga tunyunga olugambo olwo allah subhanahu wataala awenga obusiraamu tujja kubeera ekintu kimu nebwe tunaagamba okubeera abasiraamu nga tuli baluganda obusiraamu bujja kubeera nga tutegeera butegeere nankoolo
bakaddira kaliyuwa kuwere bachemeza ebikwaba jaffe nga basilamu Allah subhanahu wa ta'ala ajakubiranga atuwalisingo ekiruti okuberanga tutanyuma nnyo okuberanga tukola almuwajibati ebintu ebyakkirizibwa okuberanga tukola bimaana okukola ebintu ebyakkirizibwa mu busiraamu mu nnaku ezo okwebala ebintu ebyamaasi ebintu byobwomolero omuddu atuuka mu nnaku ezo naagaa nti emisana nja kubeera bweti nja kubeera musiraamu obuddu ne buwungeera n'afuuka nga si musiraamu wannamaddala yasimba emisana ne butuuka akawungeezi nga si musiraamu ekofiira n'agijjako ekazu n'agijjako ng'emusanga mu banda bakadde banga entumu era abasiraamu abannamaddala nedogana muadi bwenjaba niti itaqillaha haithuma kunta nikusindusa olikuva wano wendi nendoolaga kiibayo allah tabaraka wataala buli bwonna webeerwoli sirran wa alaniya mukyamane mu bwatu tuyeyo allah tabaraka wataala nabwekityo tubeerenga twettalira nokukola ebintu ebyakkirizibwa okukola oba ebyakkirizibwa okubeera nga tukola ebintu ebya haramu tubeerenga tubireka kubanga nabi sallallahu alaihi wasallama omuntu yenna naagolola ebintu byobwagazi ajja kuba abudde muharamu nabi weyabeera nga atugamba kitegeeza bwonna agolola obwagazi bwo oba wonna agolola ebintu byobwagazi allah subhanahu wataala ajja kuba akugeredde ngaobudde muharamu allah yaddira ebintu ebyagalwa okugeza ngaobwezi okugeza ngaobubbi ng'okutegerera ng'okubeera nga tetwagalana okuwalaŋŋana ebyetereza muliyo ate nga tebisinga okwagala wabantu okugeza eŋŋambo allah teyetereza omuliyo neyetereza eswala okusiiba okweyisa obulungi okusoma kurani n'abyetereza ejjama sonabuzibakadibanga betiibwa tukole ebintu ebiriwaibaku ebyakkirizibwa okukola ebintu ebitakkirizibwa tubeere nga tubireka attawubatu okubeera nga tukola tawuba oba alistigfaru fi hadihi layami tuyitirize byokweyeya mu masiko wetitiibwa allah subhanahu wataala ani lmaasi wa jamii dunubi kumasambi gonna gatukoze oba buli kimu kyonna twenyisiza allah subhanahu wataala kataruki okubeera nga tuleka attabaahu okubeera nga tunyigiragana walhasadu neesaalwa batukubidde ekifaananyi kubi tubetegeddwa okubeera nga tweresa okubeera nga tukolako ettawuba bwoguba kwena kuwanyigira tamat allah mudduweno yanyiza allah musonyi eguluyo allah subhanahu wataala amadde neesaalwa nga kundi bwabeera nga iwe eddala gyakuluseeko allah mukwatira ensaalwa allah kusaba okusaba omuddu oyo mubuddeko allah kusaba omulongoosa omutima gwange bakadde bange abeebutiibwa bwetunaabeera nga tukirongoseza mitima gyaffe jihaadi ejja kubeera nga ekibenye allah yabeera nga tugaba tubane mukubuye neesaawa ezo tasobola kukwata jambira kugenda kubeera nga olumba bantu batakkiriza ddiini ya busiraamu wabe tuteekeddwa okubeera nga twekolako ttebe nnyini okubeera nga tutereera betunaatereera bali najja kutwegomba wabaoni nga twegombako newaliwonetukola netubatemiddiini naye bwe tunaakola obusiraamu nga bwe bugamba ngaba obusiraamu obusomesa nga allah bwayagala allah subhanahu wataala ajja kubeera nga atwanguliza ensi eno nabi sallallahu alaihi wasallama kyogenda nga yagamba man arada dduniya ayagala obulamu bwensi bubwangulire bubeere nga abwitamu mulungi abeere omudde omulungi mumaaso ga allah fa alaihi bilquran mulagira kubeera nga yekwatira ku quran eyekitiibwa wetunekuumira ku quran ejja kutangira okola amazambi ejja kutulagira okwenenya nabbi allah tabaraka wataala yamusumuwa amazambi ge yakulembeza okola nange gaalikula mu maaso wetutegeeza obulamu bwa nabi sallallahu alaihi wasallama talina zambi ge yakola kutuba tubwetegereza bulungi naye bwaba allah yamusonyiwa nasigala ngaakola istigfaru umalumukakatwajatumisaka tirimunali tuimembaka muhammad sallallahu alaihi wasallama natandika okubala istigfaru yabala nsanvu owulide nga nabbi yeenonya naye ngate allah yamusonyiwa aisha radiallahu anha agamba tinabi sallallahu alaihi wasallama yamubuuza ya rasulallah lwaki oluminga nnyo ekiro nosaala yamubuuza kimu owayekotyagala nzira mbeere mumaddwaba allah basonyiwa oba mubaddu allah tabaraka wataala abamwebaza toyagala allah atude mumaddu abamwebaza so nabi ekibakadibanga yotiibwa tukole tawuba tuyina ekyokulabirako ekirungi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ekyokulabirako ekirungi tukiina nga linabi muhammadin sallallahu alaihi wasallama qala llahu aza wajalla fi mahkami tanzili inna allaha wamalaikata yusalluna ala nnabi ya ayuha alladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم الخلفاء الراشدون منه أبو بكر وعمر وعثمان وعلي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والإنفاق والغنى. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.